Spice Diana woma. Yesu! Spice Diana woma. Panange. Alina mazi. Muga babanyakule baba ina mazi. Spice Diana ina mazi. Panange. Kasoka nya mugumu. Ulila buomi. Buomi ali wana mumanyigwe. Spice Diana woma kuma mayo yako. Ensonga lwasi Yesu Kristo taina bagobelezi bakazi. Abakazi basabanga transport money. Yesu! Mamayo yako. Nanyi ni gulu nensi. Elina mwana omu. Funka! Na yegwe sentongo. Wanji? Ulina muzigo ya mutwalo musanvu. Agambye iki? Ulina bana 10. Yesu! Ulimbizi. Wanji? Oba mese. Mamayo yako. Kati abawalo ba magezi ki? Kusasa. Ko basajja. Mubereo kuba kati mwena mwelimba so kati mubereo. Abasajja ba magezi ki ku bakazi? Byonoko. Bebelelemu. Omusajja bamutumye KFC ngo mwana yamutumye. Amulete tamulete. Sinzira kungereza yagala makazi ye. Yakati ku muntu ngazi. Tasobola koleta. Ngabuzanzala ali wala atende KFC ngabuzanzala ali yao. Ebuzanzala ngali yao beans. Ebijanjalo. Ebuzanzala. Ngali yao mbatagedete. Omusaza omufuza kugamba nga watali musanyi fumbo ye. Nate mukakazi wasigala afuna mboto. Asobola kumugoba nenga kugaba si musanifu mu bufumbo ye. Twaula room tukola si nenga mukazi wasigala kola si. Azala. Uzasokola atya. Kubaka ebintu byebenzo gelako ya bunti ya bulizo. Kati silinga we nagamba wano simanyi Katonda ina mwana omu. Kati gwe Sentongo ina muzigo omu ya mutwalo musanvu ina bana 10. Kati just muzigo ya mutwalo musanvu ina bana 10. So kanyine bulu nense ina mwana omu kati kusentongo gwani. Kati sentongo just ya bulamu ya bulizonga na usilaba ngazi just zile obvious. So kati just been just mboni mu bantu. Tusobola okwogera nombozi zene nkuzamo kuki ku content. Tosobola kumania nenze sobola kuzamu si content. Onyengede? Yes, that one. Abalabi baffe aba Tronaz Media tubagalanga bwe twabasuubiza nti tujja kubanga buli lwe tujja wano tubeera tuleeta kipya. Teno olwaleero tulina ekipya kye tulina weekiri mu nnyumba ya Tronaz Media. Tubaagala nnyo mwenna wonna we muli. Tubatumira era tubagamba nti mwasuze mutya mwasiibye mutya. Tukimanyi nti time zone ya njawulo buli wamu mu nsi yonna. Tubagamba nti buli oyo yenna atanaba kusubscribinga ku Tronaz Media tukwegayiridde tukusaba konamu subscribinge osobole okubanga ofuna ebintu ebyomulembe. Olwaleero tulina mugenyi waffe nga bulijjo mupya taliko kantu konna kumamayo tumbavu yako RAJ ZULK wali mu nnyumba tumaze okumufuna. Nja kumusaba ababuzeeko ababulira amanya amatuufu nze manyike ago asobole kubanga tugenda mu maaso ne program yaffe. Mukama wange nsaba obuzeeko abatulaba abalabi ba Tronaz Media awo nno obabulira amanya sobole kubanga tutambula. Basebo ne baniabo nze amani Augustes nze RAJ ZULK osobola okumpita Razman Fomarua mwena aba Tronaz Media mbalamusiza ko banange amani yange matufu yenze Sesimpi Rajab Sekimpi yes oyo Sekimpi yes yeah. Sekimpi ava wano Sekimpi ya wano akana RAJ ZULK ndio ndikutte gemanya awo nno tulina oyo omugenyi waffe tujja kubanga tutambula naye mpola mpola ebyo tutategedde nange gwe nze naawe bw'olabanga nange sisobodde kikubuulira obumanya nti sikitegedde naye nga tujja RAJ ZULK tukozesa aganoonya ssente kubanga RAZ kubanga tumanyi RAZ
kubanga tumanyi nti okusinga ekiri mu ddiiro nti buli omwana onyaki sente kasente tugejja genda mpola mpola RAJ ogambe tukozese RAJ RAJ ati gundi pronunciation zanzaulo zanzaulo RAJ akakozese RAJ kakati RAJ ensi ine ebintu bingi byebuuza oba oliawo omuntu osobola kuteeka ensi ku bunkenke nga totegedde naye nga ate omaze ogiteeka ku bunkenke nga yeebuuza kino na kiri naye nga ne gwe babuuza banoonya nti ali ludda wa naye nga Tutonazi Media tujja kwesiima nga bwe twagamba nti tujja kubanga tunoonya abo omuntu takumanyi tamanyi alaba wali n'agamba naye ono mufuna ntya naye olwaleero wonna we bali tujja kubagamba nti RAJ mumaze omufuna tuli naye wano ajja kuba atubuulira kano na kali tulabe kyatandika kitya yatandika atya kirowoozo wakijjawa ebyo byonna tujja kubanga tutandikiraawo RAJ ekibuuzo kye nja kusooka okubuuza nti bino ebintu byokola bye tugenda tulaba obijjawa emutwe kale nze ndowooza nnyo ate nze siraba nnyo firimu sisoma nnyo article zanjawulo abeera nnyo ku Facebook TikTok okwo kati abantu munzi bakola ebintu yaabwe kati nze nenzizaamu sokolasi esokwogerako kuba kati ebintu byenzogerako nti ya bulizo kati siringa we nagamba wano simanyi Katonda yalina mwana omu kati gwe Ssentongo olina muzigo omu ya mutwalo 7 olina baana 10 kati just muzigo ya mutwalo 7 olina baana 10 so kanyine bulu nensi olina mwana omu kati Ssentongo ogwani kati Ssentongo oyo just ya bulamu ya bulizo nga nawo silaba nga just zile obvious nanyine gulu nensi elina mwana omu naye gwe Ssentongo ulina muzigo ya mutwalo 7 agambye ki ulina baana 10 Yesu ulimbizi wanji oba mese mama we yangu so kati just been just ngoni mu bantu tusobola okwogera nombozi nze nkuzamu kuti ku content tosobola kumania nenze sobola okuza musi content onyengede yes that one okay era Ssentongo oyo gwe mbadde nzijjako kubanga nalaba ng'ogamba Ssentongo nanyini ggulu n'ensi ayina omwana omu naye gwe olina abaana bayitirivu soka ina muzigo ya mutwalo 7 olina muzigo gwa mitwalo 7 ate nagwo opangisa mupangise siiyo kati n'obeera ng'ogezako mubulya nti akola atya tewakyali kyakola okujjako abalaba ndowooza be babeera nga balina kye bayinza okuba nga bafunamu naye nno bingi kubanga abantu balina ebintu bingi bye beebuuza waliwo wagamba nti tutandikire ku kamera eyo mbu kamera erimba kamera ali olaba kati oyinza okubeera eyo nosanga kalinga siwala mulunzi omulaba ali ku TikTok enyirira olaba nga sidunze myuse naye nga just ali mabega wasi wa kamera mazima kana mutukeko face to face atagiga kakalu mazima kato sio kulimba ngomulaba sifanana bubi nengo olaba ali ku TikTok olaba sinyola sinuzi sinyirira nengo mutuseko bwati nga sifanana bubi nga linga akagege kakalu uzika mazima ya Katonda so kati mbagamba olaba omuntu nga just ali ku TikTok bwati na koesa filter don't zaze book olabila wambo simanyi mulunzi mutukeko mwalali talk out of experience wachifunako atomera nasi atomera nasanga sintu ngasimanyi sintu mulunzi gena kuba kasimu ogenda kutuuka ku wali ngakagega gakalu yenyini ningo omulabo wali kugundi kufilter fala na bulunzi ngolaba mwero ukuti wanga mundu gava ate sagala bakazi bado gava sagala sinyo chako singa obeera mu bitundu waliwo ojagendako ng'emuyenga waliyo bakazi beerubeerere ndowooza ojja kufuna silabika ojja kgenda nene muyenga tasobolayo
wanji emiyenga ya bagaga kati nze bantu eyo balina buzoga munzi bijo okujoga bazoga kata hizo kulaba anu azoga matalina kasente temanyi Muganda agamba atalina sente akolasi tafumita lindazi abaya fumita batatumanyi. Awo nno tulina RAJ nga tukyatambula mpola ajja kubanga atubuulira kubanga alina ebintu bingi awo kabadde kasampo okubalagako nti waliwo kamera abagamba bannaye mwegendereze gw'oli ku Facebook kubanga olabye ekyana kinyirira n'ogamba nze mpedde maze kino kiwedde tusinkane enkya ogenda kukisinkana nga nesefuli etukula waliwo sali wange yasanga esiwala kugundi ku TikTok oko. In fact yali TikTok oko. Akati nga sifuna bulunzi nga bafuna nga bategeragana bulunzi nnyo kuzisinkana. Agenda okusinkana sikazi nga ina lubuto. Kati ng'olubuto olwo yakola atya yadduka yamugamba kanzije yamugamba atya gwabeera gwakola osigaza nze sigenda ku Facebook sigenda ku YouTube sigenda ku gondi ku TikTok mbonoonya abakazi anti oli yali muvubuka kyogere bulungi muvunyuka naawe muvubuka yali muvubuka salizigunyuka so kati ebintu abavunyuka bitegera bulunzi ebintu bya neti Facebook WhatsApp bisi bintu awo nno tujjawo jagenda tubuulirayo ko waliyo n'obulala bungi waliwo wagenda n'ogamba nti abawala beepanka nnyo simanyi biki naye ngamba bannange abawala obabeeredde ki kubanga abawala olabika bakuzuganya azo sirina sayidi n'abasaza mbogerako kati waliwo senagamba abasaza bafumbo zino siri ku likodi sikiliza obagaana agenda agambe sikiliza obagaana oyo yenyini omusaza omufumbo za kugamba nga watali musanyufu mufumbo ye naye ate mukazi wasigala afuna mbuto asobola kumugoba nenga kugamba si musanyufu mu bufumbo ye twawula rumu tukola si naye nga mukazi wasigala kola si azaala ozasokola atya Bereka waliwo neiba amuzaalira basaza bafumbo basigenda kuwasasa wono sisobola ayinza kubanga alina neiba amuyambako ng'obwana bwa neiba tobiwulidde nsikugambye emusaza omufumbo azana limbe mwana y'abandi nga watali musanyufu mu bufumbo ye mukazi asigala afuna si mbuto za neiba gwe tobiwulira nti abantu bagenda ku DNA buli lunaku kitegeeza nti oba oli awo obufumbo mutuufu si basanyufu kati oba oli awo nga embuto zaani za neiba kakati awo nga ono yakumirako mbuto ya neiba sintu asoboka olabire sintu etali elibuto etali yo olabire okubanga ya neiba sinabika sintu ono zulaga tosinyengera bulungi takirengera bulungi tasinyengera understand takitegeera bulungi tasinyengera bulungi naye ebigambo byogere bulungi naye RAJ kituufu ovaruwa nze esali sibaddeyoko naye nze nveeyo gundi Masindi wale sifose bayita Sigumba. Yes, I'm from there. Yes, that's my place. Okay. So saveyo then sizeno Kampala. Okay. Nekati nze content mu kutandika wano satandikileyo musipale sange sa yelo nga pastor bogema atenga mukasata ka yelo satega musipale sange sa yelo mu kipale kya yelo musipale sange sa yelo RAJ ebigambo byogere bulungi mu kipale kyange kya yelo musipale sange sa yelo mukama kale tugenda kakati kiri lwaki buli kimu kyoyogera owunzikana ku mama yako esintu eyo basinka kabwa kasimu kuba nali sisaagala in actual sense
eso sivumo. Yes, it's an abuse. Ne comedy sisobola kusivunula mumpewo sisobola abasitegede musinyengede so abakitegedde mukitegedde so so sivumo so one time abantu bangamba video mulunzi neza musigamba oyo nengamba why ikansesonyiwe nina kansesonyiwe oti pa nenkola video mu katesiliemu tetambula abantu yayomba yayomba mukulu twagala sigamba aberemo lwaso avamu kati twagala abantu tubanyonyolere wano wennyini guno mukutu gw'abantu bangi bayitirivu abali mu ggwanga abali mu nsi yonna ku Trans Media bakitegeere kibanyonyole nti ono comedy si bya ddala nti bw'okuba omuntu engwara nga muli mu kuzanya comedy kitekiregeza tomwagala nti bw'okuba omuntu oluyi olaba your fellow tiktokers bano ba landlord tekitegeeza nti tesiba mukwano naye comedy nti onoonya omuntu ekintu ekikola ki kyovulaba nti bw'ogamba nti okijjemu kiba tekikola ki omuntu anoonya climax nga tagikola ki kati abantu basaagala kati obeera osayita wali emunala zina leo kumamayo yako jebale abantu ngabamanyi abantu amutete bamanyi manya yange bampitani kumamayo yako kati just alinga basita batya olozungu slogan zenkozesa after the iripu sigamba kati gamba abalabi ba Trans Media bakitegeere nti abo n'ababadde mu ndowooza erowooza nti kivuma kuba nange mbadde ndowooza mbadde saidi eri naye kati nkitegedde nti si kivumo era abantu bakyetaaga ate mu comedy wateekwa kubaawo nti ekintu ekikola ekisalawo nti awo kikoma kitegeeza omulabi wa Trans Media gezaako kimunyonyo naye mu lulimi olwadayanguyirwa mugambe kakati balabi ba Trans Media sila lelo ngenda kubagamba mwe mbwe sigamba ku mama we yako mbasi sitegeeza mbu nzagala kubavuma mwena no just tuli okukola comedy nyengere bulunzi tukola comedy kati sintu oyo singa sakosa sintu oyo singa temumanyi amazima ga Katonda kuba kati sigamba oyo yantambuza Uganda yona kuba bakubira amasimu kuva Saudi mukulu tukole labi CBC ku mama we yako ninge sigaba basagala abamu tebamanyi meaning tebagana kumanya meaning tebagala kumanya sigambo sibanyumira bunyumizi tebagala kumanya ufuddenze kale tugende n'ekyo tebagala kumanya kitegeeza ki naibo ku mama yako sisobola kusivunula saazo kimanyi bo bawuliranga asitegedde asitwale nga wesili wesito kuba wali omuntu eyo nga bagitwale nga slogan full stop musitwale nga slogan kikomaawo abeelaawo tobuliriza nnyo abeera za tubuulireyo gundi waliwo ku luli twayogedde wagambye ku basajja ate ku bakazi kubanga abasajja wagambye nti bagamba abalimba abawala naye kati abakazi n'abali abakazi nabo kati abalimba abasajja kati nga bano basi siti babeta mamiki yabo bwe batyo nze musaza wange alina sente alina buli simu nete simalaako netasobola musaawa yego gwenzagala mu mwoyo ati bagala sente mutima n'omusi omutima ekyo tukireke waliwo akantu ke wakola ng'oyogera ku bawala abaagala nnyo sente olaba kati esintu oyo abakazi na sente oba sisi I think that's why Yesu Kristo teina bagobelezi nga bakazi silabeka basabagana transport money ate nga Yesu yali ayagala bintu byali byakuweereza nga obuweereza bwe buli essaawa zino naye kati silabeka ofuna nga bakazi bagaba mukulu tuweereze transport money abakazi ne sente balina engezi tosobola kwawula mukazi na sente si nno buli mukazi ayagala sente abamu
actually bagala sente abalala bagala sente naye abasinga obunzi bagala sente nkutadde kyawukanirawa kwebyo byonna byoleeti kyawukanirawa sonna sesimu esisobola kusuuka bagala sente ne walina omugambo ng'azulanga pipa at the end of the day bagala sente tebagala kubanyonyola bagala sigambo simu sente. Concert ya omwana muwala ono Zubeda ogimanyi? Abayita zimanyiko. Obadde tozimanyiko? Obadde togimanyiiko? Okay. Tujja gyogerako mu kitundu kyaffe ekiddako naye nga waliyo concert ate olutalo luli wakati wa Zubeda ne Zahara Toto. Sobola kuyingira bitankwatako nkola byange basigadde bamanyi bintu yaabwe bebamanyi sibilimu ndi byange nkola byange sagala kuyingira tesobola tebina bye binkwatirako tewali bano wembyogerako tebagenda kumpa kasente tewali. Olina essuubi erikola concert nga ba tiktokers bano baze bakola? I think in 2050. I think in 2050. In 2050 ono bero ine abalabi ba Troners Media tubagala nnyo era tubebaza byonna bye mutukolera bonna abatagivaako tubagala nnyo wabula tubasaba mwongere ku subscribinga leero kyekyo kye tulina mutusaasire oba kitya kyekyo kye tulina mukkirize mukulu Raj abongere okubanyonyola wadde weewaawo nze mubuuzize concert omuzannyo oguli ku Serena ogwa Zubeda wamu ne group ye ne Omunigeria gwe yaleese ne mubuuza ku lutalo luliwo olwa Zubeda ne Zahara Toto wadde agamba tabimanyi naye nga abimanyi olw'okuba nti wadde agezaako byesamba alimba gy'alaga ono comedy ebeera entertainment era mwonna mwobeera oli wabula wandibadde osobola kubanga owabulako n'ogamba munayi gundi kutereza entertainment industry ekibeera bwe kiti naye toŋŋamba nti toyagala biyingiramu ffenna tebitukwatako naye oba oli awo ogenda n'ogamba nti kangezeeko nange okuwabulako nti gundi tewandikoze bwoti wobanga omanyi nti gundi yakusobya oba oli awo mwandibaddeko bwe mukikwata waliwo buli kitongole kyonna kirina abakitwala tewali kitongole kitalina abakitwala oba kyaki olaba nga bakola kati ne funeral services nazo zirina abazitwala so buli kimu kirina abakitwala twandibadde tugamba nti nabo bandibadde bafuna abakola ki bwe beetereza naye nze mmanyi nze entalo toyinza kubanga tozimanyi tofaako social media wabula tujja genda mpola mpola nakyo twagala ogambye 2050 tewelabira nagambye I think olowooza kitegeeza kiyinza okuddako mu mabega simanyi sinzira makama sana balese naye nga mu nteekateeka zo zonna olinamu enteekateeka erowooza okukola ku kivulu kuba kati nze sirina fan base eri awo bunene evamasa abantu bamanyi esigenda kuseegaana abantu bamanyi naye sirina that kind fan base nene musimanyi kale sirina linnya munene kati nga olaba bazozesa kana abasibitooka okuba nabo okukola civil bamala kola si kuyegatta nze nga musimanyi nzako akakole yange simanyi singa Jose Chakala akutuukira n'agamba nina oba Tata Chimbowa n'agamba nti tulina kye twandyetaaze okukolamu wano olaba otya? Sirina mu buzibu as long as alina empisa ya mu bantu ng'asobola okukola sinyinsi neetaaga nga tisimpisiza bubi kuba nange waliwo sintumira sister yagala nze saagala muntu kunfuga ng'olaga muno gwe wabagulu nnyo oli anirule nze ndi anirule agambwako oli mukwano gwa Alien Skin oyo bwoya yange bwoya yange
Buki? Boya yange, my friend. Kagamba byakola byonna biwagira. Talina buzibu. Yakozesa eggwanga. Talina se yakozesa bi. Yalakozesa. Achali waffe tukutumira tukwagala nnyo alien skin wonna woli tukimanyi social media togivaako era tukimanyi Trolls Media ogitegeera bulungi era ffe tetulina mutawaana naye awagize nga baterezaamu mpola mpola nga wogamba bawagize oli wonno kakati katugambe katutwale mu myaka 5 naye tumanyi nti kisobola okusembera ne kikomawo wano mu ba tiktokers oba mu comedians ani gw'owulira muli gw'owulira ng'ofa n'ogamba bwe ntuuka ku oyo nze mba nkimaze Rain tugambe Rain oli mabega gw'ogoba mutegeera omusoyisoyi siyagala nnyo siyagala nnyo basigadde bonna kwe kasita obeera ne Rain tofaayo sifaayo abasigadde bonna just buntu butono nnyo naye Rain role model ya kyogoba kyokola kyonna awo wotambulira nzagala kubeera ng'oyenyini makati nze era okutandika bintu bya TikTok bisi I was inspired by him okuba namukubirako simu amabega nabula esimu nasanyuka nasooka mpamu ku magezi awo so nsagamba okay batete talina mpisa ndikuba n'abantu bakubira amasimu nenebeeraga bubeerazi ekituufu balina banzi bakubira amasimu nga nze gundi tututu ne bakuzako notafaayo kubanga sintu oyo just bintu yansi naye oyo omusaza gwe nakubira simu nampa budde nambulira ng'omuvunyuka omutuufu omuvubuka bannange Rain tukwagala nnyo tukwebaza omutima ogwo okubeera nga omuntu nga oba oli awo waliwo abantu abamu abazze bakolera ebintu emabega w'abantu ng'abo namusinkana awo miguwa kwesika naye kat Rain bw'obanga osobola kubanga osobola kukkiriza muntu n'akukubira ng'agamba nti bino byakola guwa mu inspiringa kikulu nnyo kubanga tukimanyi naye yennyini alina yamukola ki yamu inspiringa oyo nze muyita musoyisoyi bulijjo densinga okukozesa tujja genda mu bulango bwa bakama baffe tuwumulemu tusooke tulyoke tukomewo mu kitundu ekiddako. City View Gardens Nansana Butuuko ekifo ekyomulembe omuntu w'osaanidde okuwummulira. City View Gardens tulina restaurant and bar ebisulo ebiwummulirwamu. Gardens ennungi ez'omulembe tulina sauna, steam bath, gym, tukola ne massage, tupangisa obutebe n'emmeeza, tukola ne kekisi eza buli kika. Tusangibwa Nansana Bujuuko okukyekawoko okulira na kereziya y'e Bujuuko. Twetaaze tukubire ku nooti 784 27 22 36 oba nooti 755 5 City View Gardens Nansana Bujuuko. Chembade magalize mbaze chibuyaga asudde Trolls Dry Cleaning e Bujuuko kyekyokudamu kyo bya dry cleaning services twoza engoye za buli kika emijoze uniform gomesi amasuuti n'engoye z'emikolo zonna tusangibwa Bujuuko Katete stage awo ku Kalongooti ku kkubo erida ekyebando leta engoye zo mu Trolls Dry Cleaning tukwoleze ku bbeeyi rayisi okumanya ebisingawo kuba ku nooti 7 42 anamunya 76 Trolls Dry Cleaning e Bujuuko. Trolls Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko eragala mufaliso gwa ssomero omugongo ogukuluma jangu mu Trolls Mart Store tutunda emifaliso okuva ku inchi 2 n'ekitundu okutuukira ddala ku inchi 8 ku 12 tutunda piro blanketi amasuuka n'ebipiira ebyambaza ku mifaliso biyite bimakintosh beeyi entono tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe okumanya ebisingawo tukubire ku nooti 772
Nsanvu Trona Smart Store bakafulu mu mifaliso. Tukomyewo wano ku Trona Media tuvuddeyo mu bulango bwa bakama waffe. Twebaza nnyo mwenna abatuwagira abatukuumidde ku mukutu guno. Tujja kwebaza City View Gardens, twebaze Trona Smart Store bakafulu ba mifaliso kutunda mifaliso, supermarket number ya mifaliso. Twebaze Ivory Hotel wamu ne laundry and Trona's laundry and dry cleaning. Twebaza Cream Site Junior School abasangi bawe namusera wa Kiso, mutwale abaana mubawandise kuwandisa kw'abaana kwatandise dda. Tukomyewo nate nga tukyali ne RAJ atubuulira olugendo lwe ng'ava mu Ssekimpi wonno ng'ali mu RAJ. Twagala omulabi wa Trona Media ayagala kutegeera ngeri gye wasala ekkubo n'ogamba munnayi Ssekimpi n'akusanga ng'eka, oba we tunaabanga tusisinkanye tunaabeera nga kimu naye sikulese mu bubi kangende noonye ssente. Awaawo tutegeerewo. Actually nze nali muntu wa comedy kuva ku somero era nali prefect wa MDD ene kusomera mu secondary yani entertainment prefect. Nayinzaga nnyo bintu entertainment, comedy, kuyimba, acting, anything concerning entertainment nganze bilisimo osobola okunsangayo. So kati alwali era yali gundi oyo nga kona yayitanaza ngali kumpi and corona ya. Kati nze sali sizanya ku comedy ku YouTube zali naye twayita basaijo saijo ku comedy mene sali wange ne chaliwo sali wange omita Cyprian muntu mulunzi kuba ne comedian mulunzi niyo. So twatukola comedy yo nga wa YouTube. So kati Katonda natuyamba corona naza mwena abayamba Katonda satuyamba kuba corona weyaza twalinawo app zali bili, twalinawo like ne TikTok. Kati nze Instagram TikTok nga simwagala kati abo bamiki we bazila bamiki batomudi biselebo nanamata bebaliko bayashi popi babashakashi abo bonna kyogamba product ya corona bonna kuba kati bokubamania yali corona okubamanya okubamania yali corona. So kati nze nzaga nnyo like ninga like tekuli bantu kubako basayina abayindi sali wange nagamba mukulu sokoto kulosinge sikulosinga kati nesigenda nga sikulenga nga sile babantu bazanya sintu mulunzi. Kati nalinda banyo comedy maula na Ndrene era wali comedy zibakola zesimanyi buli comedy zibakola nzimanyi. Katenga accent sasa yogela ma alimu kuzanyira mu accent yange kubaya walo Stella wesatu kanga yogela nga balugwara yengede engaba kati wenkola style eno niziteka ku TikTok sigenda kubeera sitya ene spale sange sayelo sayisegenda mutoyi ne bankwata video ebiselebo nabanze yatusubiza kasente nabanze atusubiza kasente te atuwa kasente ebatu yewe pete batu wa kasente nabanze atusubiza kasente kati busungu yali munzi jine mitwalo 10 ate twala banesu 10 wewe bati ninga nabanze atusubiza kasente to registeringa sabiza salinga bisi obe namba te yasoma manyago ela safuna kasente safuna oba yalimania yange bati yalimania yange amanya emania safuna kasente kati busungu yali munzi kati nesikwata kati sali wange na kwata video nga nditamanyi sali sigenda kunaba nesikwata video nga sili mu kuyomba tebaga sindikala kasente sazo nesindala mila lelelele ngenda kunaba wo kati nakwata video nazikola si nazi editing nazi posting nga lesimanyi twagenda okela kumasa nga video sitambudde nga sitambudde esiga kati webako isa accent no bati nateka ku TikTok sibola kola si sente ngamba sasa impi sokodako wano sokoza wano kubaza naweza kala kubeera musimu yimbi awo Ssekimpi mu corona omuza wali bali. Yes, sasa sokoza wano sokobere wano nikaraze soka yinginewo nesitandika nakuba TikTok yo sanja okanyamu nesali wange
bakati nalisi chawanyo bude gundi eriko comedy ya feli na isazi wanyo bude ngabi bude bukasela ba TikTok kwa ukanao nesigamba sigenda kusigana mabega kasigende maso kuba na nabanga video ngakola si atambula nesigenda nano ogenda nange kunyonona kubanga ndaba byenjogera kati sikyabitegeera atambula etambula nesiko tunga buko tunekola si nentambuza video yange kakati ebyo kati biselebe nalinkola nyinyi bazabali ya voice ba Victor Rose ba nini ngaba postinga ku Instagram zabe na uli lasanyo napoya ndi musanyo sanyo sanyo lali linzita ngasila ba emuyimbi munene seba postinga nze ku Instagram ulanga mfa ngasiza sitia bana yinde leo masindi atubere umusalo ningo mimbi munene Kampala akutaddeko kosi pepezie kupejiye awilanga mukisa munene nyo kati wesaveyo sigamba kasoka veyo kanze Kampala kiki kikolete Kampala nalinza gala kusinkana ugundi abantu yamanyi kuba biselebo nalinza kusinkana yaga ono Mr Idiot aliya omudinka aliyo nalinza gala musinkana kati nganzaga ku associate nabo nebintu byagana ebintu yele si eno ya Kampala bizibu nnyo kati wesatu kene bintu byazibuwala nakomekela ndi wa mama yange mama waza ali eno Kampala mama wange ali eno gwe webaze Katonda mama wange mukazi muganda okay nabatanzi Latifa nkwagala nnyo omwagala nnyo bana yoyo mama tukwagala nnyo mama wa Raj Sekimpi yasigala wali mu 2019 corona nga wali naye oba oli awo kyemanyi wotambulira naye abeerawo kumpi tujja muyitako katono anenyumilizamu nnyo banji anenyumilizamu nnyo kuba kati nze mutabani yekali musika abasigadde bawala akwenyumirizamu nnyo anenyumilizamu nnyo so kati kubanga nze last born tenze mulenzi yeka musika abasigadde bonna bawala so kati atenze muntu yekayo ali ku gundi ku mutimbagano abantu yamanyi ne Katonda yanyamba esimu ne baziba Katonda yanyamba esimu ne baziba zinaza nayo gwe kimu Katonda akuyamba buyambi nga ate olaba situka nga tewali nsonga tebala singa teteyaza tubuulire lwaki ogamba nti Katonda yakola bulungi esimu ne bazibba kubanga singa tebaba simu eyo osanga sansandi badde wano mwendo wali badde waddayo bano bakyali bakuba waye oliwa watagwani wasodiyo zangu tugereno kalimuwali kasente wali kasente yanguwa ate nesilala pezi yange nkadde alioko kati ngasali zanyo TikTok omukadde ngatali ono gwekwezanya kati simu bazibba nesoka silana mao sasa kanisibula mwako wangu gumu nesoka sibulao last year 2021 sabula completely nesibula taina simu taina ase ali Kampala anonya mulimo ali mukaso na yesenyamba sister wange sangulile simu ali yao spaka tu ne stand kilao yebale nnyo era tujja mwebaza naye kubanga okutasima kibinyo kati Katonda yanyamba nali ndiawo nga ndimukunywa amazi nali simanti na mazi okuliko Spice Diana kaisali simukunywa amazi watu mazi aoma mama bazita ba yaket katagenda okuloba nga sikaza aliko Spice Diana ate nga mazi mulunzi inkwata simu yange kama Spice Diana mama kata abaina bongo buli wano kumpi baloza alimukuwemula abagala ebyononese baloza mwana alimukuwemula abagala ebyononese gamba abagala ebyononese ekyo nebaloza alimukola si elimukuwemula kanzirire akantu ako Spice Diana goma elina mazi mugaba nekwele baina mazi Spice Diana ina mazi naza supa yange ya mazi nenywa abati basi tegela badakola si ategeza mazi Spice Diana goma Yesu Spice Diana goma panange alina mazi mugaba nekwele baina mazi Spice Diana ina mazi panange kasokenya mugumu ulila buomi ali wana mumanyigwe Spice Diana gwama kuma mayo yako ekwana nange nalaba nga otunula ku Spice Diana nga wali singa wali
ninga mazi yali muluzi nga woma bantu baseka bali baloza muna alimu kuwemula at the end of the video umbe aina supange wali mabalenga yakunwa yakunwa sokati video natambula yakuza account yange kati space dana mwini nakola muduet mpina nga nimusanyufu mpina nga azize engulu directed so kati ninga ne kuba video nensusa mu content omukade ne muleka nintandiko no mpya gwendiko sawa zino aso abakazi baga musimanyize nzemba wala nanyo ninga mbogela ko mazima ki mazima tubulira mazima gobogerako bakazi we bali wano gwe batubulira mazima gobogerako gwe gatubulire gwe gamba munno nti buli kimwa yagala sente n'obyogera bye nango gamba yagala sente teli mukazi atayagala kasente kati waliwo wagamba nti abakazi ab'embuto be basinga okulimba. Yes, omukazi ayinza okubeera lubuto n'agamba manyi tata munyagwa emwana ali munda ayagala KFC ne soda emwana ayogedde di emwana ina agunde mwasobola okwogera n'owulira ate sikusange ng'oli mwenzi tata munyagwa emwana ayagala kusoma message za WhatsApp emwana ayogedde saamyoke emwana ina bwongo oyo ebakazi embuto balimba niyo za kubulira kiti emwana ayogera atya ng'ate ali munda omwana ali munda ayagala kusoma message za WhatsApp ate gezogane ebakazi embuto ina ntondo gezogane ebo ina okuzimu oyagala toyagala yose bayita obukazi balimba nnyo emwana ali ate oyongera kubonoona balimba nnyo muli balimba nnyo tewadise mugenda kuŋŋamba wano saawa wano waliwo n'akalala akowayogera abakazi babonyebonye naawe kubanga buli kyoleeta kyo omuntu kakati essaawa zino omusajja abadde nga bamutumye KFC olubuto omwana munda ayagala KFC kati agenda mumutwala ate mwana ate okumanya abakazi bazibu oyinza omugula bulunzi naga omwana kati tasa ayagala inga sente ayononesa oguze KFC mulamba omwana tasa ayagala omwana yemwe agamba ayagala KFC omwana yemwe agamba tasa ayagala yose bayita omukazi nga sasa za okulimba oyina sosobola mugamba kakati waliwo akantu akalala nako ka mukazi wali ogamba era bonna abakazi obatambuliza ku bulimba balimba n'abasaza nabo n'abasaza mulina nawe ebintu byemukoleeyo gw'oli mukazi nze muvunyuka oli muvubuka ndi muvunyuka tasobola kubeera musaza saawa no kubata natuka kubeera musaza because omusaza omutuufu alina okubanga alina obuvunanyizibwa alina maka alina baana alina obuvunanyizibwa naye kati nze talina mukazi ate nze bwasa abeera musaza alina girlfriend wali na girlfriend bbiri waliwo ya MTN ne Airtel masimu Mulabi wa Tonas Media tukugamba tukwagala nnyo naye oba oli awo nyinza ogamba twafunye ekizibu naye tukigumire nze naawe omuntu bw'aba alina girlfriend asooka yaliwa Infinix Note 30 tobitabudde Infinix Note 30 ma girlfriend yange simu yange anti ogambye MTN ne Airtel anti kati waliwo simu ya MTN ne Airtel kati waliwo simu egenda mu line ya MTN waliwo simu egenda mu simu ya Airtel abantu era abakyala balina ebizibu bingi kubanga omukyala ngezako okiteekateeka nkiraba nti ali eyo akulaba bulunaku akwesunga ate sagala yesunga nnyo tewesunga nnyo kuba oza kusanga sotasuubira bakati ngenda kulabanga musaza munange bakazi twabavaako bakola bye baagala ogambye abasajja nabo kyekimu obadde kiki kyobadde ogamba nabo kyekimu kati abasaza nabo waliwo omusajja asobola kulima omukazi namugamba nange ndi lubuto ate abasaza afe abasinga n'okulimba abakazi balimba abasaza tulimo munansonyi okusoogera naye katugambe nga tuli mu relationship
Muganja yagenda bela wampisa sibele asumana okuba mavivi omugamba nti njagala genda ku Serena nga 18 nakutwalayo tasobola kugana negeza afunesa yagala pa embwa ezo zeelaga embwa ezo zeelaga niwo era kubanga masimu 10 olunaku azo kumala wiso omu nga takubira masimu wiso omu emusaza abela wampisa nga tanafuna sayagala ne customer nakuna pa kati abawalo ba magezi ki kusasi ko basajja mubereo kuba kati mwebamu mwena mwelimba so kati mubereo abasajja ba magezi ki ku bakazi byonoko bebelelemu omusajja bamutumye KFC ngo mwana yamutumye amulete tamulete sinzira kungereza yagala makazi ye nekati ku muntu nganze tasobola kuleta ngabuzanzala ali wala atende KFC ngabuzanzala ali yao ebuzanzala ngali yao beans ebijanjalo ebuzanzala ngali yao mbatage dete afumbe ebijanjalo afumbe buzanzala abifule KFC yes lwasa leta KFC yasi mwana tana tuka na kufuna manio tizi amanyo tana funa na amanyo oyo tana vuzalibwa yes tana azira mu rubuto kana anali atya bakazi gatukyali ne Raji gezako kutubulira obulimba bw'abantu ndowooza ensi yonna kati nnimba tukkirize yes bulemu mulimba nakana koza de kalimba akana kebazadde sinze akana kebazadde kalimba sinze ulina mwana ulina mwana nina abaana mulimba olina mama wo wali ate taata aliwo kati mama mwana gwazaala mulimba yes nzali mulimba okkiriza yes sisobola kugana kyovodde onimba nti tolina girlfriend ng'omuntu ng'okujjako amasimu oba osanga naye mutumireko mutumireko naye azzemu ku maanyi nti Raji waali eyo girlfriend wange nkutumiddeko niyo bulungi nkutumiddeko niyo bulungi gezako kwe juju sweet kamonde zanzalo yange yoka nkutumiddeko niyo nkwagala nga toyimpya ebyo ebijanjalo nedda mbigaanidde ddala awama omwana w'omuntu omuli tumuyita bijanjalo KFC ke kagambo ke baagala alinga muyita busibwe simanyi sweet mutima musimanyi kamuli ya roza basi muyita kamulinga muntu mugambeko ka KFC ayina omuntu kati nze buzanzalo zendabanga priority kuba kati wafe buzanzalo yakola KFC taliyo okay yes awo nno mulabu tukwagala nnyo naye nga ndowooza wenna aliko ndowooza okitegedde kyosobola kyekyo todda mu kweteeka mu bintu bya kulimbalimba baana ba banno nti kakati nsuubira nja kuleeta KFC ng'ate togisobola leeta bijanjalo kawo buzanzalo ate n'abawala bannange ogenda ovudde musaalo ogendewo musaza ofuniyeyo bintu byotalyanga nako naye buli kintu nopakira oza kulya byotamanyi olubuto emanyidde buzanzalo nakabunga mugwago nakati ogenda kusimanyi kulya simanyi bazita batya pizza eza kulumya gwe lubuto lya byomanyi bula kubagala kuyefula ya bei ogenza buli simuso yagala olya ayi nzimanyi kekebabu ate nga gwe lubuto yamanyira buzanzalo nesi ni muwogo ni kawunga abalabi baffe mwenna we muli tubagala nnyo naye nga tukyali ne Raji atubuulira embeera Raji ojja tuyamba otuleetereko sekimpi oyo katono kubanga abantu bali babiri wadde weewaawo wali omuleka wali mu COVID time naye tumanyi nti abantu bali babiri ate teri asobola kuleka munne oli samuleka
era atambulirako awo. Kati saamuleka. Namuleka eri kati ono Razi atambula. Tankubira nakasimu. Tasobola. Ate gwe kumukubira. Sisobola. Kubanga it's two-way traffic. Yes. Lwaki gwe tomukubirako? Asigaleyo. Abeleyo. Wanji? Abeleyo. Badde ngamba nti oba oli awo kyandibadde kyamakulu ne tubanga nga naawe omukubirako ne tumanya nti kintu kiba kitambula bulungi. Mwenna abali namukwakula tubaagala nnyo, mwebale nnyo abantu mwenna tubakubiriza mugende mulabe omuzannyo namukwakula ku Serena nga 18 mugende mulabe omuzannyo namukwakula nga 18 ekintu mukiwagire Zubeda twagala nnyo naye atusuubira tujja kuba tumubaleetera wano ababuulire kyali kitya kyatambula kitya naye ebintu eby'entale ebyo nange sibiwagira si birungi. Si bulungi. Twagala ebintu ebirimu emirembe. Twebuuza naffe lwaki omuntu aleeta olutalo ng'amanyi nti oli agenda kufumbirwa nkya. Nabeka bale ku soosi y'omu. Ekyasosi nedda. Tomanyi bintu bibeera mabega y'abantu tomanyi. Ekyasosi omunyiza okukkiriza kubanga nti oli alina kivulu ate ono ali kumpewo oba oli awo alaba ng'ono agenda kufuna nnyo oba oli awo anamuwugula n'amugja ku kivulu ate badde ku kikuluno. Mani otyanga balina musaza y'omu. Ebyo sibimanyi manyi bya kivulu. Mwenna abantu ab'Ennansana, Kabumbi, Katooke n'emirirano tubagamba nti mugende awo ku Royal Gardens e Kabumbi mubawagire waliwo garden z'amaanyi waliwo abantu kiseera kya mikolo mugende garden nene parking weeri musobole okubanga mubawagira awo nno tusobole kubanga tutambula tugenda mu maaso. Raj nga bwe tusembera okumaliriza programu yaffe kiwandiyagadde gamba muwagizi wo wano ku Tronas Media? Ebwagizi yange mwena mwena nga elimu kusinzira wano ku Tronas Media ebagamba mbagala nnyo. Obagala nnyo. Temuzanga okwo. Temujjanga okwo. Semwankoledde nze asimanyi kuba kati nze okubeera wano elimanyi yammwe sisobola kubamala mu maanyi ngenda kubaasa nnyini semugamba kuba kati olaba waliwo abantu abamu nga bakubira amasimu ne bagamba Razi kasente wuno talk about this. Razi kasente wuno ngani talk about this. Ngani Sobola kubanyola. Those are sponsors. Just kati masao. Sponsors, yes. Kati masao genda kulanga kati kutagenga sponsored by nga comedy nyini bazisasudde mbaga yogela kusino sponsored by kati masao sigenda kati ku class ngoyo kati abagizi yange mwena bamemba yagalana mwembale kunzimba bamwamba nfudde sendi maba nfudde Razman for Marua okuba muse simpi ebale nyo banange mbagala nyo temuzanga okwo. Nga tumaliriza tukusaba Sekimpi mulamu oba kyetagisa njagala obo osiibule maama wo bw'oba osiibula otumire maama wo omwebaze nga Sekimpi Razi asokadde ebbali awo abawagizi bo ojja kuddamu obasiibule nga Razi. Kyenkusaba mama ngo omulungi nkutumiddeko era mutabani wo mubwati Sekimpi ani Rajab nkutumiddeko nnyo n'abatanzi Latifa birungi omukazanzaala era tumwabaza nnyo yebali kuzaala Sekimpi abo siibula abawagizi bo mbagala nnyo mweraba yenze nsigadde Rajman for Marua abasinga mumanyi nga mulugwala musajja muganda n'ennyindo ono zogiraba yaniriza abantu mu lubiri kati ddayo mu Raj abantu mwena mama yange mulunzi nkuyebaza nnyo webale kumbeerawo bale kunzaala kuba kati webale kumpa na advice kuba kati gwafudde si sendi
batambulira ku bilowoozo nyini se wangamba noga forgiving nga up mwebale nnyo ne bwagezi yange mwena mwebale kumbeera mba nange mupagide mwaka ono yona ino kuva 2 paka saawa ono mwaka mutonyo okuvanga nfuse sisendi era simanyi musa nyongele bilala mwebale buwagizi temuzanga okwo musigale nga muwagala nange ngenda kuboya bintu se mwagala banange mubere bulunzi abantu basubscribing ku Tronaz Media musubscribing ku Tronaz Media ate neselala sili muyimbi ndi muyimbi sayimba nyina nyimba 2 wala kayimba kalamba kabakazi imize y'abakazi yona asiteka mukayimba wana akalala bakaita kamyu nawe mugende muzinonyeko nenga musubscribing ku Tronaz Media enzagadde nnyo bambe mpade mukisa enke nyini ngenda subscribing nga tanava wano kuba munange katufuse bosi yange nenga tubagala nnyo banange nsigadde yenze Rajman Famarua aka Sechimpi Rajab Raj Sechimpi anange ngenda kusaba waliwo omwana omunkolereko ka challenge wonno naye atambule ayina akayimba ke kapya naye ayagalayo ka challenge oba oli awo naawe asobola kukolerayo ka challenge abawagizi baffe mwenna wano ku Tronaz Media tubeebaza nnyo mukola kyamaanyi okusigala nga mukyaliwo ate mutukuumirako kuno netusobola kubeera nga tutambula mwenna tubaagala nnyo sigadde nga Tronaz nga bulijjo oyo akuuma atakuumira mpeera bannaaye abatukuumire